Awebale nyo Morris Muchibi na abatulaba ku BBS Terefayina twatandise do lugendo lwaffe kusawa 12 ekitu okuva ku mutiko ya St Joseph erubaga mu kibuga ekye Jinja eyekerezi enkuru eyesaza lino abalamazi abandye mabega wange batono nnyo linza kubera tondo kwaba abalamazi ebikumi n'ebikumi abali emabega eno abolekera ekigwa ky'abajulizi ekye Namugongo abalamazi bayitirivu nnyo Bishop Charles Martin Wamika kusawanga biri awo abadategezeza nti bagenze okukoma okubala abalamazi nga bali mu 15 n'omusobyo kusawa mukago ogw'ekiro we babadde bali mu kugattira emiwendo gy'abalamazi ade bakewandiisa kitegeeza nti abalamazi abali wano basukka kati mu 15 sina kindi basobola okubanga bayingira akakaaga abalamazi bayitirivu nnyo naye bonna bakutte sapule zaabwe wamu n'emisalaba batambula okwolekera Namugongo ebibadde okumakya mubaddemu omusumba Charles Wamika okubasimbula era bayiseeko mu kibuga wakati ekye Jinja ate oluvannyuma ne basala bridge oba olutindo olwakiyira balusaze nga batambula ate n'oluvannyuma era bakyali mu lugendo luno boolekera ekitundu ekyerugazi we bagenda okusula ekiro ekyolwaleero wano bandaga nti twakatambula kilomita musanvu twakatambulako kilomita musanvu ate era tukyeyongerayo oboolyawo ziyinza okuwera kilomita 30 olunaku olusooka olugendo luno luyinza okutwala ennaku nga 3 kubanga abalamazi bano engeje bali nti be bategesa abakulu abokulamaga kw'omwaka guno basubira okutuuka e Namugongo ng'ennaku z'omwezi 3 mu lumu batambula nga bayimba ennyimba nga basagambiza mu mbeera ez'enjawulo njagala mbeeko benjogerako nabo katono tulabe tulabe olugendo oluli lutya olyotya mama olyotya nnyo olugendo oluli lutya olugendo muna olikuntambira bulungi kasita we wamusengwa niwegema nikubikira maria osobola ofuna ebirungi era nze ndikutambulira nga ndikutambulira abaana bange babe kirala n'abali kusoma basobola ofuna emirimu ngambita mubadulizi baife abakola ki abatufiirira olw'okuyikiriza so ndikukubiriza abantu bonabona abali munde mwebala okubagano abatenda okutwenda mutyo mukama abawo omukisa ndyeyo amaanyi nagange nize nairi bapeetu nvuirire gesunire mupalisi mpolampola togwa Jinja dayisisi tuli kujja okulamaga olw'okwenda ekitiibwa kya Katonda Katonda nga bwe yagangula olumbe twena twenda tuwangula olumbe tunine ku sitaani yo yatufuga atuleetera ebizibu ebya buli ngeri mu maka gaifwe n'otutaba na mirembe nzamayinagange nsigaye ninze purose kibogo okusinzire namwendo apalisi kidiki n'ekyalo zamayinagange mangakukwatira omuzindalo mangatale na mudondo mviya namwendo apalisi era ng'ekigendererwa kya byetaago bya mu maka na buzibu bulimu era tuli kwenda abadulizi bano batulwanirire tube bulungi era tusobole okuwangula tube bayikiriza ne maama maliya ng'atugemeireku kale Morris Muchibi n'abatulaba akalipagano k'ebiddukako kabadde k'amaanyi nnyo ku luguudo luno olw'e Jinja era akozesa oba ateekateeka okwosa oluguudo oluva e Kampala okudda e Jinja ndowooza olunaku lwo walibadde oluteekateeka bulungi obaolyawo ononoonyayo ekkubo eddala kubanga ojja kwetaaga essaawa ndowooza nga 6 ku 7 okusomoka oluguudo luno olw'omuwendo gw'abalamazi abali mu kulukozesa poliisi ya Uganda wamu n'ekitongole ekya Red Cross be bamu ku baliwo okulungamya abalamazi bano nga bali mu lugendo lwabwe nze Carlton Scovia nakamya kankomawo gy'oli Morris Muchibi Tweyanze nnyo tweyanzege Carlton Scovia nakamya katusubire nti ogenda kutambula era twongera okusaba omukama akusobozese naawe okutuuka e Namugongo kubanga olugendo oli wamu n'abo abavudde e Jinja abakazi bano abakyala bano boogedde ebigambo ebirungi nti batambula olugendo luno ku lw'abaana baabwe ate n'amaka gaabwe okulaba nti bongera okufuna omukisa ate era n'okusobola okulaba nti abaana bwe basoma